The Buzz UG omkutu The Buzz UG kwetu yoku laba ntukutu sako esonga ezenja ulo mu entertainment, current events ne sports. Na ika nsokemba uze kumwe na abatu gobele la okufamu vitu ndu vye guanga ivyenja ulo mwasuze mutia kansubile mchitambula bulo njidala mwebali nyoku banga mche kumide kumkutu The Buzz UG. Nawe atanaba kusubscribinga ngena kujukiza nsubscribinga onjigene kwa deka notification osobolo kubanga ofuna updates zona wanoku The Buzz UG amanya MC Morio wendio kulaba ntukutu sako esonga ezenja ulo. Bana Uganda bavude ni balabula Sam Omala. Bana Uganda bavude ni bageza kukulabula Sam Omala. Sam Omala yakola nga mchitongoli cha polisi wabula wenjogera kati ya umula. Na yeye agenzo kuumula emirimu cha polisi abade akola nga assistant commissioner mchitongoli cha polisi. Esonga lwaki bana Uganda bavude ni bamulabula Sam Omala yalabikideko ku NBS television. Nataniko kugera ebigambo ebita kuatagana nga geza kuata kinga government ya President Museveni. Jaba da kolira. Era isonga lwaki bavudde ni bamulabula ne bagamba nti singa teyegendereza naye ayinza kufa mu ngeri Kirumira gye yafaamu nga mukimanyi nti Muhammad Kirumira yafaamu mwaka gwali gwa 2018 era yakubibwa amasasi. Wabula abantu bagamba nti isonga lwaki Kirumira yatibwa yayogeranga ebigambo ebitakwatagana ku kisongole kya polisi kye yakoleranga. Yagezako kulaga ebituli ebiri mu kitongole kya polisi oye Muhammad Kirumira. Era isonga lwaki bagamba nti Sam Omala ayina okusala pulesa akakane baba akyayagala ku enjoyinga obulamu. Sam Omala ngali ku NBS television yagamba nti singa teyali ye n'omugenzi Felix Kaweesi government ya President Museveni yandibadde tekyaliko. Agamba nti singa teyali ye n'omugenzi Felix Kaweesi President Museveni yandibadde tekyaliko ntebe. Agamba nti yakolanga kinene nnyo okulaba nti a protectinga government ya President Museveni wabula teyasimibwanga. Oye Sam Omala. Sam Omala gama ntimi. Nga akola emirimu ja polisi. Yakola nga emirimu chilo na misana. Nga teri kuumula, teri kuwebaka. Wabula yasasulwanga obusente butono. Yesu ngalwachi avude na tandiko kwe mulugunya. Obana lago obutalibu mativu ku government ya President Museveni. Iraga mati ya geza nga konyo kukola emirimu ja government. Na yate credit. Nibaji wabakama ave. Mubisera Sam Omala nga chakola mchitongoli cha polisi. Kale Kaihura ye yali mukama we kuba ye yali Inspector General of Police mu bisere ebyo. Wabula gamba nti Kale Kaihura yamukubanga enkokola. Sam Omala gamba nti yagezako kulaba nti a meeting a President Museveni. Wabula Kale Kaihura mukama we yamulemesanga oku meeting a President Museveni asobola kubanga amubulira esonga ze. Era gamba nti yagenze okuwumula nga ta meeting nga ko President Museveni. Era gamba nti yakolanga kinene nnyo. Era gamba nti mu bisera bya walk to work. Mubisera bya walk to work mujukira bulungi akavuya kali mu kibuga kali mu gwanga eriya Uganda. Iraga mati ya mala enaku musanvu ngali ku gate ya Dr. Kiza BSG ngati yebaka. Wabula gamanti era still credit yagendanga eri bossi we Sam Omala gamanti. Mubisera ebyo police yalimu emivuyo mingi. Wabula yakolanga ekisoboko kulaba nti President Museveni asigala mu ntebe. Iraga mati opposition yageza kokumua bribe oba enguzi ya bukade bibiri na yeye yagana nagamba nti nze sigenda kulya mu President Museveni olukwe. Wabula gamba nti yagenda kumala emirimu ja police oba yagenda kuumula nga ta meeting nga ko President Museveni nga bwe wageza kokulaba nti a meeting nga President Museveni bamukuba enkokola ye Sam Omala. Iragamba nti sawa zino yejusa lwaki yayuwangawo omubiri gwe nga geza kokulaba nti a defending a government ya President Museveni na yati ye ngo muntu tebamuwa credit tebamusima. Oluvanyuma lw'okwogera ebyo bana Uganda bagambye nti Sam Omala oyina okumanya nti okakana oyina okumanya nti osala pulesa otandise okwogera ebigambo ebi attacking government ya President Museveni gy'obadde okolera ng'omaze okuwumula. Era bana Uganda bagamba nti oli lake nnyo kubanga gwe owumudde omazeeko emirimu gyo ng'oli mulamu naye bangi bafudde. Yesu ngwala chibagiza kumula bulanti asirike ichachite asobola kubanga moving on nobulamu na ye bibyo kuvai no yogera ebigambo ebita kuatagana ate mu government joba dokolera chiba chibidala. Yesu ngwala chiba naigwa nabaga manti oyino kumanya nti osirika botaka kana nawe bagenda kuliaoba mafia mu government ya President Museveni. The Buzz UG kwetuli tovako.